negama mulimu ebintu ebimu irregularities ezibeerawo mu nsi n'obutali mateeka obubeerawo mu nsi naye nga tebubadde legitimized nekunyonyola slavery nekunyonyola apartheid apartheid yali teeka 1948 naye nga lyali teeka lya injustices empitirivu nnyo ezaakolebwa okitegedde wano tulaba ssente nnyingi nnyo eziyita mu paalamenti mu bukiiko obw'enjawulo nezigabanyizibwa mu ngeri etali ya mateeka oba okitegeera kyekigamba pointi yange nti yes wano high court eyisizza naye waliwo ebibuuzo ebirala biyitirivu nnyo ebigenda okumakingisa decisioni yaabwe nayo okuba ng'etankanyizibwa mu kaseera kano ekitegeeza omuntu asobola okuddayo mu kooti high court kati obogera ku supreme court wabeerayo kooti zijja zeeyambuse omuntu asobola okugenda mu supreme court n'awakanya ekyasaziddwa high court lwa nsonga woba ogambe eyakinfectinga n'eroolo ye yali nkyamu kiringa ntambi wano wetutule ku nature's wild season n'ekyapa kyawo naye nkitunda n'ogamba ataali n'ekyapa kati nti okirina ekyapa kituufu naye yakikuguza mufu kati awo kiba kituufu so kooti kyegeza abasomye ku mateeka kanso Bobi Wine wano wagenda osooka otuyambira wano kooti eraga baazifuna mu mateeka naye waliwo zaayisibwa mu process zaayisibwa mu mateeka like bonga bo tebaazifuna nti baazibasanza ku street oba kitegedde ye kooti kyegamba naye ate eyainitiatinga process eyo Adolf Mwesigye kulaaka wa kooti alikawo obubuuza bunene yamenya gundi nnyingi nnyo procedures nnyingi era nebagamba atandikibwewokko nzomanye ebyange njagala nnyo obiteeka mu normal life oyise ebibuuzo ofunye 2-2 oba 4-4 naye ate wakopye oba okitegeera kati ebibuuzo oba wabiyise oba wawabbye kati question yamaanyi nnyo eri both ways ebibuuzo obiyise ofunye 4-4 2-2 naye ate ebibuuzo tuzudde wabibbye bakubbira ebibuuzo kati hayikooti bwetyo wegezaako tugamba omwana yayita naye bamubbira ebibuuzo bakomishona sente baazifuna mu butuufu naye yazibawa baazibabbira biba bibuuzo baakola ki ali kati kootiyo nebu yeegamba essomero eryo sente namba ezaziddwamu kati kooti kati ekiriwo tekikomaawo kooti ye proclaim egize ekyo but the other proceedings esaba zino ebibuuzo ebibadde njagala okubuuza mweno week unless I'm otherwise wabadde wagenda okubeerawo because sensa emikono jaggwayo sensa motion ebadde ejja ku flow week eno if not next week ezimu ku jjo nekyebuuzibwa lwaki decision ejja kyekipapiza kooti ku misango emingi egiri mu ggwanga lino nga tegiwozebwa kyekipapiza kooti nga paalamentary process y'okubiteesaako tumanye obutuufu bwabyo ebadde olumonsi yeweddwa lwaki balinda akatubagiro ke twalimu konna kakunoonya emikono hasos ezaayitibwamu zonna zonna doozojjukira omusajja sekikuba amaze n'afuna fainali n'afuna wini ye ntino kakati owaayi kabajje bewozeeko wali mu ntabwe era wiiki ngaolunaku maze n'okutegeerebwa kooti n'odduka ku mande ku lwokubiri n'oyisa you proclaim yourself on the matter legally oba okitegedde kati ebibuuzo bitandika okubanga byebuzibu ekibuuzo ekyokubiri twalaba abasibe bali be baakwata nga babatadde era waliwo akatambi ng'abantu bataddewo kwaya basaba neŋŋamba ogola disikoofisi yo gye waŋŋamba nga yasirikirawa nga basabira omuwaka namujju era nga bagamba ono omwana waffe byatusakidde temuyinza namukolako ekyo emisa n'egenda mu maaso wakiraba a ugandan is ready really to fight corruption Museveni advisor slams critics for blessing MP Namujju's thanksgiving ceremony kaliwa kamperezi Museveni advisor Museveni owa Museveni's advisor Museveni's advisor. Who? No. Olwaleero oba tolina data frank oba omusango okumazeemu amanyiba ku lunaku lwali lwa sande ndowooza era banne tulabe kati obanze mundowoozako neŋŋamba oba nkyuse bukyusa ddiini waŋŋamba mwaleeta ogola discourse ogola discourse twagiri teribadde ekola
abatamojo bajimenye the platform them temuba wa platform abali yake abalabai abakenuzi abali benguzi okubanga batukuza obubbi bwabwe ne miliyo jabwe twagenze okulaba erwengo nga Catholic Church yagenze nesabira omukyala yadi yakatebwa sise namuju okumukulisayo nemukoya Thanksgiving ceremony Elona advise again, religious leaders should learn to question those who send them invitations to pray for them. This will help them avoid being trapped by those suspected to be corrupt. What was done in Irueng over the weekend is extremely toxic in the public eye and mocks the president who declared a fight against corruption. And the Ugandans they were protesting ku parliament. So your religious leader yali ruddawa. Yeah, yali wona munang, he who pays the piper. Controls the tune. Eh, gado manisha bubasa, ya musi ndi kiwa kujia kusaba, echikuru bade chalimu. So obuzibu bwe mukono bwonna buli kubwa MP. Obogitegeera. So abavubuka abo sirina bukaka. Nayenza okusinza ku mbozi gye nnina. Yes. Eraga nti bayinza okuba bakiwaayi kya George Musisi kubeera awawulire kaka amawulire ng'alina baawandiisa. Jukira Nuupu yali ewandiisa okufuna kadi. Kadi. Jukira that campaign. Nzijukire. Somehow suddenly it stopped. Musisi picks on okubeera ng'awandiisa abantu. Ndowooza abantu ababa namulonda kuba ku muno omulundi it's not going to be appointing. Kugenda kubeera kulonda kamyufu wali. Hey. Ngawo olaba NRM wekola oba akayero kayo olayi mugongo. So Nuupu kijja. So zino endalo zonna z'owulira emukono, it is between those two. George Musisi kujjawo enkambe nti Nambozi. Kyobola we balwana tebagamba bamukooye kuba kyamaani wa Nuupu, bamugamba ne kubwemu Peter Dda. Ekikulaga nti George Musisi oba omukonekitinga bulungi n'abavubuka bano. Kuba singa ebadde issue ya leadership ya kakomiti ntino waabeerako ajja kweyagaliza engeri gy'akomawo ne mukikomyawo. We muthrowinga mu lines endala. Oluddeko nannyo. Oluddeko nannyo. Olinga Museveni naawe. It is a malice campaign. It is a malice campaign. Nze gyendaba. But I think Nambozi, there is no one bigger than a party or bigger than a club. Yes. But Nambozi is very important. Very important to the struggle and the also struggle. The establishment here NUP and Emukono. Aha. Because abata manyi Nambozi. Nambozi oyo yakwata structure ya DP yonna. Emukono. Emukono. Jukira yaina struggles ne DP. Nga ye Nambozi. Nzijukira ebiseera. Yakwata okuva ku kansala bonna bonna. N'abakwasa Mwami Kyagulanyi. N'ekitebe kya Nuupu we kiri Emukono. Gemaka Nambozi ge yasoka agasokamu wali mukike mukono nga kukatale yasokangamu we wali. So omuntu awaddeyo nga walaba Bobi Wine we yakwata ekamocha n'awaayo kikulaga omuntu ali devoted kubanga yandigambye mupangise bayinza oba kati bapangisa naye okimanyi bulungi nti opposition party n'okufuna weepangisa bagiyite mabega ne bagamba temubawaofiolawapangisa ekisaawe ne babagamba awo. So I think she has offered a lot ate n'ekirala she's tested of course and still able nti ensonga ezijja nga zikyalenginga Nuupu katugambe ku kyebitaano agambe tugenda kukubayo in focus. Yes. Whereas everyone thought nti Nambozi mukwano gw'abaali be yava nabo mu DP block. Abasigadde bonna aba DP block basalawo okusirika. Nambozi n'ayogera ng'ensi yonna ewakanyiza Kyagulanyi nti obukulembeze bwe bubi. Nambozi n'ayogera n'agamba twali mu meeting kino ne kino kye kyaliwo era Honorable Kyagulanyi yakola kituufu. Kituufu. Nzijukira. Kati kiba unfair. Okumuli wadinga mu kino. Okumuli wadinga mu bino. Musobola okugamba ddembe lyammwe. But I think obutali wadinga obutaleka Nambozi mu position. N'okulaga nti consolidation
84, you saw Masaka was destabilized politically. Munupu ne bakola yo bigundi bichi. You saw Nambozi as consolidated Nup in Mukono. Chava ku two as results and kanga tuve Mukono tugende Masaka. You saw the numbers. If she was a bad leader, kuwaya abaddeko, those numbers wouldn't reflect. It's just my opinion. Yes. Those numbers, yes, Kyagulanyi has power na bichi, but the structure. Mobilization yeba ino bao. It is heading. Enze is okube kusali omusango, but I watched the show. And ne mpulira Shakibu ensongasi. Nenda ba analysis yo kuva ku Rastarob. Nembe langa dala mbotofu we banze Shakibu. Manya nasubula kapa mukutia. Shakibu yasubula kapa mukutia. Kuba boy. Atapa ku mulunji afauza. Nyati na balunji ndagala nnam. Tewangambie Diamond agenda kuja wichi nemu amuna enze mbadesi mai Diamond agenda kuja Diamond wazona wena tuko kwela ne Shakib yalita nkubila masimu ngangamba yonkubila obela ne bawo toko wata simu zangi mpe simu zama ntu wababele waka mwemba kubila mfuna abana bangi muna ngeshena kola mwakwata simu maybe not now because bombiwa izoba balimu dinayo. But reality still, it will kick in someday, sometime. Irabali, omu kubali mkubi desu. Ejiruji, musituwe shoni eno, budi omi ya tegede mune chaloza kumune. Oli, you are good for nothing. Oli, abie yogere de. Gaya, abie yogere da. Ira nono, ye yogere de mkatame. So, you all know your truths, your skeletons. Definitely. So, judge them. Atene echirala, omanjira avunga ya leisure. Mujiteka nyomu public. There is nothing private about it. Kakati ne recording ye ranage nandi wabawa abantu ngabali innocent ngawo gamba gambye omukazi oyo mukodo na wobuza famba bakwano no wobuza benganda se obanga okubera boss ready ngati bakumanyiko bwe mukodo lavu basala yebele public buli kimu kyo nacho it happens kija mu public tegeza de we gomba Shakibu bonavu gazizari 5 Mutegero musajia, obukodo obulieri naina kabasinga. Nze Shakibu mchamuteda wo mukono. Bukimuchino chona kyali ke saba zino kichentu yoze. Oba centers funa atya oba atya, but it is not Zari's. It is his. The means sagala kutunulayo. But whichever he has, it is his. Means from South Africa. And me, I don't want to look there. Abantu balina means. Abamagenda mu bukiiko ne beegabira. Those are their means. Oli naye yamanyi. Oba kitegeera, nsagala kugendayo. But at least kivudde mu ddiiro nti yafute baamuwasa. It was love. Okuwasa kyekyo nti omukazi byonna bankrolling. N'omusajja mambi yeebeezaawo mu ngeri emu oba endala. Kyaki mubeeza mu nnaku gyanyumya eyo gyonna agitaagende. Okuja konga na yai na chafu nao cha tatu gambi. Omanyi, oli waga mantika mula liansi wanzi. Chiri gaba kulembeza bagamba, mba fili lida. Ya kugambi, celebrity status, jarina. Na ya jifunye, akozi omi ula. Anti kati obuzibu, sawa zino watazari, will you still be relevant? Get a better one. Who has Zari's Masanyaraz? Can get someone. No, kati obuzibu nti? Yeah, Shakib is in the fear of the unknown. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo msonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina ploti ya zenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo. Esubukira dala. Ensonga zoneze taka. Omuno kulikula kulanya. Tuzikulako. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na abapangisa. Obukula bilire nyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangiba kuhoima road. Nasa na municipality Wachiso district. Esimu 0753 3 9 nya mukaga m oba 0705 9 9 3 tufunda ku WhatsApp plus 9 7 3 3 mukaga 2 3 8 8 5 9.
Nana Herb Mouthwash Lidagali tufu Yenega kasa mkuja njabendu wa dezama nyo Amanyo gakuruma Bosaye chocha Obeji nyo gaga sanyalala Bosanyo vamonu saisai Obu gaiza rudarumu Senyesa nana Na iwe gende lezaba fere Teba kuguza kapa mkutia Musange mfama sazo na Nana Yakakasiwa National Drug Authority أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إنزي حاج ياسين كيزا أمسنو الدواء مكولا كميسانغو بلالي آبانا قوالي علمو كزالة أبنا أبنا أنوني زوبو فمبنو بتامبلا مئمنون دي جونا أكابيو بوافو أتاينا مريمو يبزبو إبيا مكا إبيا مالي ومكسا يغين دي بلالي وكولا توينا مريمو توينا مريمو نسانغي بوالو غلام بكوبي جينجا أصبرو كوكبا كنامبزو أليه والا أصبرو يتا واتساب namba zange zizola bakusikuliniyo focus 360 in focus with Frank Antambi kuda final channel every Tuesday bwetubera nga Frank Antambi ateke ebintu byabayagala okwogerako jetuita in focus with Frank Antambi mugwango lako olwalero omusajja sajja gonze boy Ntambi anyumye ntambi yes oyani oyo ono educator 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 kabaka okutunga obwambalo nga omulimu ngulaba gwa yes, dala. I just asangiwa kwa Atlanta building opposite kupa theater complex ku namba 0708693483 obwambalo obufaanagana ko webu team sizes zizonna myaka jonna ne professions zizonna kumpi basawo masomero fabale jalija nabalala nga nafa abakola mu town namu aba town educator omulimu ogwo kyasizo okunyumira kola mu town anyway tuba tusiwako Almontawa Enterprises Uganda Limited banafa obakugamba nti bya real estate bibakwase basangibwa nansala ng'akalango okawulidde enamba esimu gikubeko ne poloti ng'ejjidde ddala mu mannyago okuva ku miliyoni 10 ekyapa kifuluma kiri mu mannyago owone okulebuukana nagwo ebibanja ate era nitugamba Nana Herb Mouthwash nitugamba akadagala ako gwayalina amannya aganyenyera alina akasu ebibuno bireeta musaayi kozesa nana kozesa nana oyo era kyovola bakati tukyakabalaga kubamu naye sampo twamaze naffe ne tugikozesa ekituufu madde nsangayo ebinyogoga nga nsanyalala atandisa okozesa nana Herb Mouthwash sikyabuwulirako ogwe singa oba osanya novamu olusaayisaayi obeera ngu akamwa tekawunya bulungi nnyo kusanyesa nana Herb Mouthwash olwanise endwadde zonna zonna ez'amannyo tojja kubeera nga wejjusa musange mu pharmacies drug shops ne supermarkets zonna mu ggwanga kubanga yakakasibwa aba National Drug Authority era nga Nana Herb Mouthwash bagamba tebakuguza kapa mu kutiya naye kulumira bwere tebakuguza musanga wetukulagiddawo oba bajuguzanga batya abantu bali balowooza ogenda okusumulula bwekibegera kutagula butaguzi Nana. Mugendeyo gwali ebweru osobola okaweereza okatumya wano ne bakakuweereza kale Haji Yasin Kiza musomi wa dduwa gwali n'ebizibu ebyenjawulo naawe osobola omukubirako ku namba y'essimu eyo ngera akalango okawulidde ebizibu ebyenjawulo nga weetaagamu amaanyi ag'enjawulo mukubire Haji Yasin Kiza kusomere ku dduwa munowaki gwayagala olaba sinema kituufu ambasada yogere ebya munowaki 3 jokko omwezi subscription fee obere nga weelololera films empitirivu mu bavijes gwoyagaddeko tukola kasavu kanyama bavijes ba Uganda bonna bonna batuli mu 5 tubalina bonna filimu zali gye yazanya nayo mugirina temunagiteekamu gye eyagundi simanyi ya African Yanga Beautiful ya Netflix badde omanyi mweri okuva olunaku lwajjo lwenaku labye ningamba ate ono omusajja wabwina atabuse profesa kugambye ebintu twabirabye ki ekirala ekisigaddeyo ku basponsa ndowooza beba okutwaliza awamu batutuusako show yaffe eno focus In focus with Frank Antambi ko focus 360 over the final channel yes kati what do we have in focus today Frank otujide wana onako olwalero jove wamwe ye mukono onako olwajjo wabadde okuchankana kwa bavubuka abelimbise mu kifananya NUP benagambiddwa kontinno bali mukozesebwa abantu abamu abenonyeze ebyabwe kumubaka honorable Nambooze Betty Bakireke wabaddeyo okulonda olunaku olwajjo
mm-hmm. okulonda ani agenda okubanga kuli ya interim committee ya Mukono district NUP party mm. So kulonda okwo ne balonda bulungi mm. then abavubuka abasiwufu b'empisa mm. ne bajja nebako ebigambo bye boogera ne bayiwa akalulu ako mm. tugenda ba tugenda in depth Awowe Mukono nzende we Mukono oyagala nkulagenda muntu ojabo tuwa na akalulu kange nkalonderawo ku Mayor's Garden kati zo jakuba ompa details za ground mm. ze nkanalyzing the situation okay yes mm. ye three ye, ye mu kunsonga zibino batutunula ko na ku lwalero mm-hmm. no na ku lwalero ku macha mm. court mm. high court wano mu Kampala mm. etudde chipayo payo mm. ne rulinga mm. ne gamba obukadde bitano mm. omukulu we mukungwe nyendo bwe yalia mm. naba bakabali abala commissioners abana bazirira matibazi bawe bamateka ayi koti sase one imba kayimba bamulanga tondo mpuga teyabba bamulanga chi yes ye gambe mpuga teyakola chi teyabba ne tujukire mm. silver ni apartheid yali mateka. Mateka fede tuko akanya teka tuwa kanya mutima gwa teka aha kubanga koti yemo yes go, gwali guyamba fe banansi oba gwali guyamba muntu omu kitufu mm. kwala high court yemu ne gamba mm. te order the secretary wa treasury mm. okubira nti natandika o disciplinary proceedings mm. erikira ka parliament Adolf Mwesigye mm. kurology yazanya decision making eyo eyo ku implementing a process eyo ejibagamba nti yali mateka ate ekitegeza VAR golo yanywe de ntufu Nayo mpira je gwavudde gwali mu handibo kitegeza mu VAR baba bagisazabu naye mu mateka pemongwato bo bisiri kanso netu lina kanso wati bobi wa itatandikira kuogogoza aha yes so muri mwe bikaluba kaluba muri mwe bikaluba tugenda kubanga tutunulira aha tulina kye kirala ekyo kulala tukido nako lwalero nga kya naku nnyo okuba nti tebana kulangirira National Mourning Week obadde kuba abantu abafa kuna kulokutana ekiro ekikeso na kulo mukaga abafa lwa mukaga kumacha abafa kwa kumacha kumacha ngaziingira sawe mu kuyingira bilia mm. mm. bambi te chanina mama kuyogedde echi nti munsi ezikula akulanyo bezifa ku bantu bazo right now nga the rescue mission in fact it is not rescue now it's recovery mm. there should be a mourning day for one day mourning day over some days Okitegeera tekina mm. kubeerawo twebuuza omunaku ani amufaako tugenda okuba nga twebuuza olunaku olwaleero mm. na was it criminal negligence oba accident waliwo ebikalubakaluba mu kintu ekyo yes, abagamba abamu ku ground bagamba babadde balabayo abachina chaina eyo nga balina bye bakolayo mm. abantu we bagamba mm. abantu bagamba isobola okubanga just mm. Accident ane bagamba okusinzira ku reports ezimu ku bantu be nalabye nga boogera mm. ti KCCA yakimanya ne babwa n'ekitabo beewandiise nga buli ayambuka so that gwe oba tokomye oba manya nti we kyagwiridde kitegeeza they knew nti esaawa yonna esaawa yonna they knew so tugenda kuba tutunira muko ngeri emu oba endala then n'ekirala mu show yaffe olunaku olwaleero sibe mukama wange in focus we tujjidde wano nga nange ndi kumimwa gy'abantu ate wakoze eki bakuguziza kafa mukoti atambi mukama wange nakola interview ku simu ne Shakibu Shakibu nga yewozaako era Shakibu nga akoya bufumba yagala bufuluma Oyina bufumbo boli muzaneru nengo ino oyina abana bo muchala how do you harmonize situation yeyo jukira co-parenting yoyo zali ya muletera na tuvumo bwafala abana Uganda na yendo za pabachi na bilawo nti mudai omufirike ebintu bya co-parenting ngo omufirike bizivu nechisembera yo ddala
era ku Sunday era ntambi gola bawano tola bikira mukatambi era ngamubi emijozi ya baba izonto ha ne tumanya mu mabane chano kata emijozi mwajitungisa ndi mwaba mijozi mwajitunga sebo tuli asaje abali creative Juzi mwalete mbata kabuzi kuset kuset eh hey. Sunday national address irabike rinevizimu yalete mbata je mwaita furungu siye mbata yali kadaka kadaka kabata waliwo mwalete kirala che kirala che mwaleta oh, mutandiso okusamira ku internet nga mubano bubani that is art and creativity ah eh hey. Na abantu no ndambi tukola fenna hey. Abantu abadde bamboza Musajja wonga banne babadde nabo abali bubi gwo mwesiga koze banayo musajja oyo ye wabwino mazima ge gakweyimirira tukola on principles tuli baba mazima eri yes femi because chechintu chechimundo za nechatuka kumpuga yes nti ngabantu basubira nti oli nabo bwe bakizula nti toli nabo whoever federal reaction is anjawulo wali wabayizo kunyiga ne bakuvuma wali wayinzo okusidika nangambo wayi we bicho wali wayinzo kuisa amwe gali era nabagambyo waye ntambe bamuyigiriza nti side erije bakasuka amayinja kati nange wenchuka nenzira side eri ejinja ne linkwata yes. Atasiza kuvunana ntambe nti akasuse jinja nyiza kuvayo buvi oba nenge woma so ekintu kya bizonte ekyo nacho tujja kyo tugenda batuchogerako olunaku olwa lero ndoza biye mukama wange okusinzira ana tutandikirewa tutandikirewa mwe kuba katambi umanyigo oli musajja wa butambi katutandikirewa mwe mukono nze nja kunyonyola ebye mukono mukono kana kanoka video kukabatele yo butezi abirenga bakalaba kuba kasindike producer producer abirenga akalaba balabe kya bade chikinda maso lunako olwajjo avubuka ade benani se byambalo bya red ebifanagana ko bya NUP abade bali ke bigambo yebolekeza omubaka beti nambozi bakireke nga bagamba mbo bamukoye takomone kalubira abiri mukaga bwe bagamba ndi bamukoye abakoze eki ekisokera ddala katambi bakalabi nakatambi bakalabi ekisokera ddala esawa zine kibina kya National Unity Platform embeera gye kirimu waliwo challenges nyingi nye ziriwo manyi buliwo beranga gwe mbona ofankonyogo kati kye kibiina kya NUP nti kiraga lwatu nti fia weeri mu bantu ab'enjawulo naddala kubiri kosi gye kiriko kati ku lunaku olwa mande bakkiriziganya Electoral Commission of course tena kubeeranga approvinga constitution ya NUP ekyo bakitegeerako ekyo kyonkimanyi kiba kitegeeza nti emirimu gya NUP ng'ekibiina gyagwotaanamuko naddala okumobilizinga nenge gyegirina okubeera nga girina okutambulamu gyagwotaganyizibwamuko era nga bakyalinze decision eyo gy'okukolebwa Electoral Commission but in the meantime nibagamba nti tujja kutuulira awo tubeereko bye tusigala nga tukola ku ki ku ground naddala mu kumobilizinga okukunga n'okukuma kuma abawagizi baffe ne basalawo ne bagamba nti districts ziri mu Uganda zonna zironda obukiiko interim mu Luganda kiki obw'ekiseera interim committees bulondebwe butekebeko n'abantu kuba ku chairperson w'akakiiko vice public secretary ne general secretary n'ebifo ebirala ebikka wansi kati ku lunaku olwa mande mukono webadde eronda obwayo akakiiko kaayo era bagenda mukono okubanga balonda ne bakkaanya nti balonze honorable Betty Nambozi bakireke nga chairperson w'akakiiko ne balonda n'abakulu abalala abaddirira naye tuba tuliawo nga bamaze okulangirira buli kimu abavubuka from nowhere ne bastorminga okulonda okwo ne bagamba ebikuvuddemu tebakkiriziganya nabyo ng'ate tebalonze wabaali balonze simanyi ekyo kyabwe simanyi wabaali balonze nkubulyanze kati kyenalabye observation yange naye muzimu ku nsonga zebawa bagamba one omubaka Nambozi bakireke bandiyagadde omuntu atali ye olw'okuba nti nuyo agenda kwesimbawo mu kalulu ka 2026 mu kamyufu wali ntagenda kwesimbawo nti bandiyagadde omuntu omulala atalina interest za kubanga yesimbawo anaasobola okubeera ng'abawuliriza bonna abataliiwo kyaba yeekweseemu
ye nsonga enkulu gye bakoze ki gye bawadde ne mubeeramu n'abalala bagambye nti n'ekifo kyennyini nnyini ekyomubaka takikomawo takomawo tukooye tukooye nti afuzeeko ekimala tukooye tukooye zezo ekoze ezaawulikiddwa mu ngeri emu oba endala yesebo mukama wange ebyo nalobyeyo ne ngamba kati nze naye ngenda kulinda ggwe gwe engeri gy'oli ow'emukono ali ku ground nange leero nkube ku VAR nange nga mpulirizeeko VAR yange ku mukono omanyi mbeera mukono naye nkolera nnyo mu kibuga but ku ground mbeerako kuba ku sande abasinga okumanya sikola ku sande kitegeeza mbeerayo VAR yange endaga nti abavubuka abo abazze ne balwana waliwo amaanyi ag'enjawulo agabali emabega amaanyi ago mu kunoonyereza kwange era ne mu bigambo ebiŋŋambibwa ga George Musisi ndowooza abasinga bamumanyi kanso George Musisi kanso George Musisi alina interests ez'okwesimba kuba MP Mukono that is an open book Mukono bakimanyi Nambozi alaga nti akyalina interest mu kukiikirira Mukono so gwe bw'oŋŋamba nti nno baamulonze ku bwa chairman si obwa electoral commission bwakiyamaani interim bano ne bajja ne bawakanya I think abavubuka bano bakozesebwa mu ngeri emu oba endala they are not fighting for themselves they might be fighting for George Musisi olwa interests ze nga omuntu ayagala okwesimbawo George Musisi abadde munnankyukakyuka mulungi because after Shamim Malende got busy George Musisi bize mu bintu bya omanyi ba foto soja basiba mu kukomera kooti there was a gap nti Medad Segona ali busy mu parliament Shamim Malende ali busy mu parliament so gap yani alwanirira abaana ba foto soja bakwatiddwa neetekingibwa on George Musisi nga kanso nga walaba nga gundi we yali akola ki Shamim Malende nga bwe yalinga buli gwe bakutte nga yamuggyayo emisango gya Nuupu yagibeeramu so George Musisi abadde akola ekintu ekyo so I think yayagala okozesa kaadi eyo okuyingira mu bantu nga Shamim Malende bwe yakola so obuzibu bw'emukono bwonna buli ku bwa MP oba okitegeera so abavubuka abo sirina bukakafu nayenza okusinziira ku mboozi gye nnina eraga nti bayinza okuba bakiwaayi kya George Musisi kubeera awawulirikako amawulire ng'alina baawandiisa jjukira Nuupu yali ewandiisa okufuna kaadi jjukira that campaign jjukire somehow suddenly it stopped Musisi picks on okubeera ng'awandiisa abantu ndowooza abantu ababa banamulonda kuba ku muno omulundi is not going to be appointing kugenda kubeera kulonda akamyufu wali ng'awo olaba NRM wekola oba akayero kaayo olayini mugongo so Nuupu kijja so zino endalo zonna z'owulire Mukono it is between those two George Musisi kujjawo enkambe nti Nambozi kyobola we balwana tebagamba bamukooye kuba kyamaani wa Nuupu bamugamba ne ku bwemu Peter dda ekikulaga nti George Musisi oba omukonekitinga bulungi n'abavubuka bano kuba singa ebadde issue ya leadership ya kakomiti nti ni waabeerako ajja kweyagaliza engeri gy'akomawo ne mukikomyawo omuthrowinga mu lines endala oluddeko nannyo olinga Museveni naawe It is a malice campaign. It is a malice campaign. Nze gyendaba. But I think Nambozi, there is no one bigger than a party or bigger than a club. Yes. But Nambozi is very important. Very important to the struggle and the also struggle, the establishment here NUP and Mukono. Aha. Because abatamanyi Nambozi. Nambozi oyo yakwata structure ya DP yonna. Eye Mukono. Jukira yaina struggles ne DP. Nga ye Nambozi nzijukira ebiseera yakwata okuva ku kansala bonna n'abakwasa mwami Kyagulanyi n'ekitebe kya Nuupu we kiri e Mukono gemakaga Nambozi agasookamu wali mu kike Mukono nga ku katale yasookangamu weewali so omuntu awaddeyo nga walaba Bobi Wine we yakwata ekamwokya n'awaayo kikulaga omuntu ali devoted kubanga yandigambye mupangise bayinza oba kati bapangisa naye okimanyi bulungi nti opposition party n'okufuna weepangisa bagiyite emabega ne bagamba temubawa office olaba wapangisa ekisaawe ne babagamba out so I think she has offered a lot ate n'ekirala she's tested
Of course. And still able. Nti ensonga ezijja nga zichallenginga nopu katugambe ku kyebitaano wagambe tugenda kuba yo in focus. Yes. Whereas everyone thought nti Nambooze mukwano gw'abaali be yava nabo mu DP block. Abasigadde bonna aba DP block basalawo okusirika. Nambooze n'ayogera ng'ensi yonna ewakanyiza Kyagulanyi nti obukulembeze bwe bubi. Nambooze n'ayogera n'agamba twali mu meeting kino ne kino kye kyaliwo era Honorable Kyagulanyi yakola kituufu. Kituufu. Nzijukira. Kati kiba unfair. Okumuli wadinga mu kino. Okumuli wadinga mu bino. Musobola okugamba ddembe lyammwe, but I think obutali wadding obutaleka Nambooze mu position n'okulaga nti consolidation. Eyekifo. You saw Masaka was destabilized politically mu Nuupu ne bakolayo bigundi biki. You saw Nambooze as consolidated Nuupu in Mukono. Kyava ku towards wezati zitandika nga tuve Mukono tugende Masaka. You saw the numbers. If she was a bad leader kuba yabaddeko, those numbers wouldn't reflect. It's just my opinion. Yes. Those numbers, yes, Kyagulanyi has power na biki, but the structure. Mobilization yeba ino bawo. Okubeeranga Nemu tuwazi wezadamu, you saw the numbers. Chitegeza leadership ye nunji. I think wano wali wo okwe ya garizo kususe. Okuwe wa George Musisi. He's not a bad person. But maybe it's not yet time. Mpolitics okirizi wo kulinda. Mkono wali wo chifo, sorry to say, na wali wo chifo cha LC5. Chama tanka nenyo. Chechiri mugundi. Bakaruba. Bakaruba mukasoi. Alimu akantu ngaka kazibwe Bashiru ayogera ayakata yaka azimera. If George Musisi wants to go political, I think that would be a best position to start from. And also on my side, I would send Musisi ochibanga kitufu aina aspirations zokubira MP wa Mukono. Atenga tuli tugama tuli mu politics zone wa democracy nafe gutufulu gutulufu balina. Okuba nti at least to take our image. Okuvuganya tokwali badde kubi okuvuganya Nambooze but if it comes at the cost of humiliating Nambooze under these circumstances then it shows probably a very bad image to George Musisi. That is if we tuulira kuba nange nabiwuliddeko sentiments zezimu zongambye VR wange yes nazi nange naziwuliddeko nawe kibeera nga kyekyo nti ye kadi gyagenda okubanga azanyanga ya kumalisinga Nambooze Nambooze esoja araddewo a seasoned soldier ata blowing ako fits ze kubera cold okitegedde nti abaddewo nayimirira Stomu zizo nazo nezize. Omulaba ku talk shows ezenja wu. Of course. Many politicians shy away from such talk shows. No hosting. Nambooze even when Nuupu eri kuchisenge. I know. Abera wu kubarometa mumulaba. Chitofu. For different talk shows mumulaba. Yes. So I think in the interest of Nuupu. Yes. Democracy. Naichi yamba nyo Nuupu to consolidate where. We know man. The destabilize is there. Because let me tell you what will happen. Nambooze singa bamunyenya ne bamujja ku kadi ya Nuupu. Amushuwa Nambooze ajja kwesimbawo ku independent. Kyekyo kyo ndi shuwa ajja kwesimbawo ku ki? Ku independent. George Musisi asobola okujja n'afuna fulaga ya Nuupu. Era ajja kuba n'amaanyi. But there is another element. Eri in waiting eri nga ng'empisa erinze empologoma kyesudde. Mukono used to be NRM. Banunula nunule. NRM is watching steadily. What is happening? Ere sawazini erimuku. Ere namukuzi kumamu. Gamba ye. Yongere yo. Nambooze adda tulemye katikati mukubire muri munda. In fact, awe nyini ngo stop ngo imiriza mwa katono. Uchiberanga NRM nayo bajibako bubinga yandi etaze. Musisi nobo bakolezeza mu katono. Bano basobola okujja ne bakolerereza ddala. Bayongeramu. If it needs to sponsor more of these youth bana abavubuka bana abalabisenga esobola kuchikola ne malira yo dalaka mita ekibuzo ekisinga obunene kireka ruddawa interests za NUP ngekibina na dalama mukono ti mu Uganda muno mulimu ebitundu byogamba nti Kampala wakiso mukono ebyo binunule biri mu mikono gyaffe gatako Masaka n'ebitundu ebirala. You wouldn't want to play games on two of those constituencies ezo mukaseera kano nga mwenda mwate ba strongholds nga ku kalolo ke mukono eh Musisi is playing a wrong card. If it's not him
there is someone playing a wrong card in my big away. Just inside young. So akatambyako. Ngawo gamenti kabaddewo ku mande. Ugenda kusira to case to ketegereza. Yeah. But I think there is another player. Eyawulira kokokwa abe mukono bakimanyi. That might be another player. I did either mu George Musisi oba agambye nti George Musisi ayinza oba talina maanyi gamala. N'osindika ekikyo n'akwongeramu kyayogawe kamito kamalayo. So ensonga eyo eri very sensitive balina ogikwata n'obwegendereza. We are here to see what the party, because bagambye ababadde bakulidde okulonda okwo bagambye nab'ensonga bapetitioninze party headquarters baba guidinge how they can move forward from church abadde olunaku olwajjo and hopefully bana babakomyewo because abasinga babadde tebaliwo bali babadde Chicago mu convention ya NUP yabaddeyo yakomekerezeddwa ku lunaku lwa Sunday ndowooza abasinga bakoma olunaku lwaleero so we give them a chance and the benefit of doubt okulaba nti bajja kusalawo ekisinga naddala ku interests za party okutwaliza awamu so eno fokasi yaka akatambi ndowooza it is a very shaky ground to tamper with right now nga n'obudde buweddeyo. Yes. You can't be tampering with Mukono in Masaka, tampering on your stronghold positions. Ng'okyazinyeenyezamu oliganyegenya. It is risky. That is what I can say. Very. Tudde mu kirala, Frank. Ekirala olunaku lwaliwe mbadde nkunnyonnyola sawa mukama wange. Omusajja bamwejjereza. Kkooti emwejjereza. Soko demo soma akantu ako. Kansomenga gunnyonnyola mu Luganda. The High Court in Kampala. Kkooti enkulu mu Kampala. Has ruled that. Esazeewo goye. That the Uganda Shillings 500 million service award. Tyobukadde ebitaano ebwampuuga de mapuuga. To the former leader of opposition Mathias ngawo yogedde. And the Uganda Shillings 400 million. Katukisami ngenti. A service award oba akasiima oba commissioner kebeewa aka 1.7 billion weebale nnyo it has it were approved by parliament kakirizibwa parliament ekitegeeza kayisibwa parliament and it was included in the executive budget keyword it was included kayongerwa mu kakiika akakulu akafuga parliament. Yes, aka budget. Aka budget. Budget, yes. Yeah, executive budget. However, wabula, the court has ordered. Court is eragide. The secretary to the treasury. Secretary wechitavu. To initiate disciplinary proceedings. Okuteekawo ebibonerezo. Okutandika processi ya disciplinary committee proceedings chechi. Proceedings kuberanga okutandika olugendo lw'okuwozesa. Okuteekawo olugendo lw'okuvunaana abasiwufu b'empisa. Okuvunaana abasiwufu b'empisa. Okuvunaana against the clerk to the parliament. Eri omuwandiisi wa parliament. Adolf Mwesigye. Adolf Mwesigye. For his role in the decision making and the implementation process of this contested service award. Kuvunaanyizibwa bwe. Soko demo his role in what? Adolf Mwesigye, for his role in the decision making. Mukusalawo kwe. And the implementation process. No kusasula. Of these contested service awards. Service awards is no eriba commissioner. Ziwakanyizibwa. It is a technical ruling. Very technical. Mumateka. Kkooti ezudde kuba kkooti yeesala mateeka bagamba omuntu ne wajja wano n'akutuga mu kamera. Bwati nga vidiyo erabibwa. Basooka ne babuuza eyakwata vidiyo professional yabisoma. Nema yagamba vidiyo eno tetaagadizidwa mu Photoshop wala wano omwana yali gwe bagamba John Black biki n'agamba bakole DNA ku katambi. Nti vidiyo eno tekwatiddwamu. So kkooti yo eba esala mateeka. Esazeewo ne gamba akasiimo kano bakafuna mu mateeka. Wabula baasiiwuka eyakigendesa maaso ko kiraaka. Yamenya amateeka the disciplinary proceedings. Kitegeeza ekimu kituufu mu mateeka. Goro.
na ye goro mpira gwali nyeke bweru echo che batu kuba ku Newcastle yachiremerako goro baji balanti mwabachi fabaseno goro baji balanti Newcastle kubye aseno na yo mpira gwali guvudde mukona neguta labibwa echo mukiso mulungi koti erazenti bali bafuna mateeka na yo mpira gwako ne bweru ze disciplinary commission gondi proceedings chitegeza mu Morocco eri ayi koti ya mateeka Mumoro koti, abantu bakyali batuufu ku kintu kino. Ne mu mateeka zaneri wa mnyaga tugendewo mpola. Kati gwe profesa. Profesa nyonyola. Saneru. Nabadde nkunyonyola wanonga tutandika topic eno yennyini nga tuji highlightingako. Negama mulimu ebintu ebimu irregularities ezibeerawo mu nsi. N'obutali mu mateeka obubeerawo mu nsi. Naye nga tebuli buba delegitimized. Na nkunyonyola slavery nkunyonyola apartheid yali teka 1948 ninga yali teka lya injustices empitirivu nye zakolebwa okitegedde wantu laba sente nyingi nyo ezita mu parliament mu bukiko obwenjawulo nezigabanyizibwa mu Italy ya mateka obo kitegera kigamba point yange nti yes wano high court isiza Ne waliwo ebibuuzo ebirala biyitirivu nnyo ebigenda okumakingisa decision yaabwe nayo okuba ng'etankanyizibwa mu kaseera kano. Ekitegeeza omuntu asobola okuddayo mu kooti. High court kati oboogera ku Supreme Court. Wabeerayo kooti zijja zeeyambuse. Omuntu asobola okugenda mu Supreme Court n'awakanya ekyasaziddwa high court lwa nsonga. Woba ogambe eyakinfectinga ne rolo ye yali nkyamu. Kiringa ntambi wano wetutule ku Nature's Wild. Season ine chapa chawo. Yes. Ne nchitunda. No gamba atali ne chapa kati ndio chilinda e chapa chitufu. Na yeye achikuguza mufu. Kati awe chiba chitufu. So koti chegeza abasomye ku mateeka. Kanso Bobby Wine wano wagendo soko tu ya ambira wano. Koti eraga bazifuna mateeka. Ne waliwo daisiba mu process. Zaisiba mu mateeka like bonga bo. Tibazifuna anti Bazi basanda ku street. Oba kitegedde ye koti kyegamba. Naye ate eya initiating a process eyo Adolf Mweswe clerk wa court. Alika obubuuza bunene. Yamenya gundi nyingi nyo procedures nyingi. Era ne bagamba atandikibweo ko. Nzo manye byange njagala nnyo obiteeka mu normal life. Oyise ebibuuzo ofunya abiri kwa abiri oba buna kubuna. Naye ate wakopye. Oba kitegeera. Kati ebibuzo ba wabiyise oba wawabbye. Kati question ya maanyi nnyo. Eri both ways. Ebibuzo obiyise ofunye buna kubuna abiri kwa abiri. Na ye ate ebibuzo tuzudde wabibbye bakubbira ebibuzo. Kati haikoti bwetyo wegezaako tugamba. Omwana yayita naye bamubbira ebibuzo. Bakomishona sente bazifuna mu butuufu. Na ye yaziba wa. Bazibabbira. Biba bibuzo bakola ki? Kwate ya bila tuleko mwana. Ali kati yegamba esomerero center number za zidwa. Kati code kati echiriwo. Techikomawo. Koti ye proclaim ejize echo but the other proceedings esaba zine ebibuze bibadi njagalo kubuza. Mweno week unless some otherwise wabade wagenda okubeerawo because sensa mikono jagwayo. Mikono wa majasi. Sensa motion ebadde jam ku flow. Week eno. If not next week, ezimu kujo, nechebuzibwa, lwaki decision ejja. Lwaki ekipapiza kooti ku misango mingi. Ejiri mu gwanga lino nga tegiwozebwa. Kye ekipapiza kooti nga parliamentary process y'okubiteesaako tumanye obutuufu bwabyo ebadde olumonsi yeweddwa. Lwaki balinda akatubagiro ke twali mu kunaka kunonya emikono haso zaayitibwamu zonna zonna ndozo jjukira omusajja sekikuba amaze n'afuna final n'afuna win ye ntino kakati owaay kabajebe ozeeko wali mu ntabwe era wiikinga unakumaza n'okutegeerebwa kooti n'odduka ku mande ku lwokubiri noyisa you proclaim yourself on the matter legally oba kitegedde kati ebibuuzo bitandika okubanga byebuzibu ekibuuzo ekyokubiri Between okwebuuza mu kino kyonna kyonna era byebuuzo bye bantu okupozinga. One, when was the money received and when was the said budget passed? An executive budget batugamba. Eyisibwa ddi? Said bazifuna ddi? Bintu bibiri bya njawulo. Era mukama nkinkoze bubi nnyo kujja mu sheno nga sina court ruling. Ale simanyi banandigifunye n'ogifuna. N'okuwoza baawoza ddi? Kooti yatudde ddi? Kuba omusango yaani yaloopa.
kuba mabirizi yajja yebintu ekinyo kibuzo simanyi twandi yagadde nnyo kuba ekintu ekibanga kibadde contested wechi topaka kunonya mikono ogenda ku floor ya parliament I think waliwo cases ezimwe zino kubera mu open court ensi neraba epoza neraba the transparency neka tulinyanga bali mu jango jango gundi ezo court says wezito okiraba so made nkubuza ekibuzo when was the money received 2022 May. And when was the said budget passed? It was passed in 2023. That is contradiction number one. Echokubiri, did the budget come after the commission considering the awards or after? Those are the fundamental questions. What did you ask? Did the budget come after the commission considering the awards or after? Katia won't say. But then, Subira, did the budget come after the commissions are receiving did the award? Did the budget come after the commission considering the awards or after? Chichobuzao. Chichobuzao kufa number one. Yenu jivaga executive budget. Eja date chichi. Aha. Eyo budget. Eja nga commission. Emazo considering ati awards eja zetaga. Obo chitegida. Because there is misuse of office how. Because send it to zigenda mu office. There's a disciplinary gundi zebagambye to initiate. Ekyokusatu. Who exactly set the figures that were awarded? Who exactly? Is it the parliament? Is it the commission? Is it the speaker? Is it the speaker? Who exactly? Ekitegeeza omusango guno. Tegunnaggwa. Bayinza okuba basuddewo kottawulo nti ekikalira ekibadde kigenda oba mu palamenti bakiyeeko amazzi kati kuba kati era sipiika anaatula jagamba court made a ruling but that doesn't stop you because in the supreme court that doesn't stop you from going oba bagamba bakwenda ku 15 twapiyu the ruling so subira mba anoonyeza emikono mulimu ba kansu basobola okulaba in focus eno ne bafoominga omusango gwabwe nebugenda mu Supreme Court kakati awe kibuze ekirala because awards zino zijja before passing of the budgets and ezigenda ku personal holder of the office personal holder tezigenda mu office but the personal holder the individuals the empugas obo kiraba bye bino byebade bagala tuba tuze mu censor motion bakole VAR line ku line line ku line line ku line Le koti yoche yekoze, koti ya badi teki niko. Refu hakoze ati. Tayaga ya kutunula kativi. Omanya amateka gali vele teki niko. Koti ya marokola paragraph number one where it is it wa mache? Mateka. Nekuwe no. Omanyi, umateka buli chigambo. It matters. Nadala mu interpretation yachi? Yacho. Okuba gamba anti. Zaba wadingi wachi? Mumateka. In fact, ye gamba. The High Court in Kampala has ruled that the 500 million, which is 1.7 in total, billion. Yes, awarded the commission were approved. By Parliament and included in the executive budget. So, what is the Parliament? They were approved by Parliament. How does it approve? Bachiteka wali ne bachitesa ko because banabano nyeze mikono babadenga bagamba titubirabanga ko. Okusinzira ku court wano baso kisoboka nokusoboka. Mubiwandiko byo bebalabye indeed nga parliament yakolachi yaisa ne mu executive budget mu ekiri yekyogera kale the fundamental question is when yo kote gamba yes byaita kati watuke na mu VAR kisoba kubiranga babi kukusizamu after which is an irregularity nga abamu ebadde bagamba nti ebintu bikwatemu aha ku answered te byapiyaringa ne ku answered kati answered nabara basolo okukizanya Answered by the methodologies of editing and doing what, so you can find your you can find galeku answered kwe bili bya appearing. Okay. Tebaito kukukusa. Kati mugenda mu technicalities ntibane twatula di. Tidakuzo mwezi gwezi tingaba kebira twatula koko. Ne moze akatandiwe kali ne moze. Ebyo. Kati koti we gambira wano nti however Chukuru. Yes, I bali sagaji komeya nyo misumali. Court nadala statement yeno. However, the court has ordered the secretary to the treasury to initiate disciplinary proceedings against
Parliament, Adolphe Muyisige, for his role in the decision making and implementation process. Implementation process. The Kastampo de Chigambo. Disciplinary proceedings. Chitegeza, there was some indiscipline. Definitely. Regulations are the case. There was so. I want to kunyonyole enti ya simanyi wanaye court yo manyo luzungura court but I've had disciplinary proceedings which makes it there was something wrong with the service award definitely ne wano Adolf in his role in the decision making and implementation process of the contested service awards nti ono yali howard webu Agaba radio Adolf Muyisige agaba yero satu omuntu nata fuluma kisaa howard webu bagamba nganti Yambala akajosika karefu. Nenga munda mulimu akamaniyo. Abaso na mwema abigamba nga temukiza ntuba kuba. Ante okuva ya kamuamba zanga. Ferguson we ya vawa atetuwa itula vya kusanyu. FA Cup uwo. Elati ya mani Ferguson itate ndika nga koku wangule FA Cup. Wadi webu wa vawa aso netuwa labi meka. Wadi ya diabale mesa. Yogamba FA Cup zetuwa atuwa alebili. Gwe wazituwa. Nga ngambe vya liji ni mutuwa labi meka. Nige tuwafo nechizime chato njine chamani. Chamani sidings. Mikono jie. Jawe la joja guayo. Era. Badi ba inda lunaku. Uruita. Tugene msensa motion. Bafunye opportunity to lule meso kugenda kwa agenda. Kwa jabaga mba there is a court ruling about that. We can't discuss. Are we going to challenge court? The court, no. Court no, pronounce itself and also ordered it for the wazitabati yao. There is a legal word jibako zesa. Wachi wasoma bia MDD zene soma bimasikomu. Wachi wasoma koku. Wasoma lot resi. Kati wasoma achi. There is a technical word I'm forgetting. There is a technical word. Yes, but regardless, Katulimbe. Motu yamba abali kuno. Hey. Ku Focus 36 and the final channel. Ensonge eno, I think, ndaba roya, this is not the final court. The final court is Supreme Court. Yes. Court ekirungi oluzinga mu court yesoko, genda mu yokubiri, no genda. Katayi court, abagamba nti bano bali enguzi, they still have an opportunity to take it to the Supreme Court. Now, nga para mezite wedde. Nepal, of course, because kati, tactics, those bodies, yes, that remain in Kola Kuruayo, judicial attorney, kuingi ya legislature. Kati ausimanyi, oba ruling ya court, gena kulemesa legislature, kusigalange kore, chao charity, sentence, cha censor motion. Ijajire mesa, kubeira bagamba anga. Muno onyeza achie mikono nge, sunga zino zili mu court. Katulinde court chene gamba. Kati yao. Baba we naku 15, so sechikubo, ngewa nonye mikono, tukusaba mubasa ininga mulino kuba mulimu ko baloya take it in the courts of law you appeal the ruling and bana who has the interest in this so kana webuze ekibuze ekyo interest in what who wants to cleanse this four ntino onogeda mu Supreme Court how sure you ntino ogenda kufunira justice webigana mubize mu court yabantu biri abiri mu kaga yabantu byo byaita court yabantu yabisalada yabisala Koti ya mateka na ye wade nsala ya yo, but you can walk the whole way paka final Supreme Court na yone nsala wo. Awe njini kwa abo wa commissioner anga baba jie kwa akazito. This weekend, tuwalaba, wangamba konti waliwe chintuwe chigena maso, echa Thanksgiving. Tuwalaba basibe balibe bakwa, tanga baba tadde. Ila waliwa katambinga abantu, batadde wo kwaya. Basaba ne ngamba ogola discourse iyo je wangamba nga yasirikira wa nga basabira omuwaka namuju iranga agamba ono mwana wa febyatu sakid temuinza namukola keche misa ne genda maso wachiraba Ugandan is ready to fight corruption. Museveni advisor slams critics for blessing MP Namuju's Thanksgiving ceremony. Kaliwa kamperezi. Museveni advisor Museveni owa Museveni is advisor. Museveni is advisor. Who? No. Uruwa lero batu lina data frank. Obako omusangu kumaze imu amaji. Kwa wina kwa usini. Ba, kuna kuruwa wali wa sandi ndoza. Ila kwane tulabi kato. Wanzi mfuchu. Mdoza kone ngambo nchusebo chusa dini. Kwa ngamba mwale to ogora discourse. Ogora discourse tuwa jiliti lewa dekola. The platform them. The mobile platform. Abadiak, abalabai, abakenuz, abalibenguzi, okubanga batukuza,
obubbi bwabwe n'emiryo gyabwe. Twagenze okulaba e Rwengo nga Catholic Church yagenze n'esabira omukyala eyali yakateebwa Cissy Namuju okumukulisaayo n'emukolera Thanksgiving ceremony. Era advice again, religious leaders should learn to question those who send them invitations to pray for them. This will help them avoid being trapped by those suspected to be corrupt. What was done in Rwengo over the weekend is extremely toxic in the public eye and mocks the president who declared a fight against corruption. And the Ugandans were protesting ku parliament. So oyo religious leader yali ruddawa. Yeah, yaliwo naye munnanga, he who pays the piper. Controls the tune. Gado manisha bubasa yamusindikibwa kujja okusaba ekikulu badde kyalimu. Okay. But it says much more about abatutwala mu dini. And tujukire ebbaluwa ya Francis Ojoko. Ojuke gye twasoma wano. Era yatuyambako nnyo kuba agenda okusabira omukulu. Abali balina okugenda battamuko ku bigere. Naye kati essaawa zino mu lutalo luno olw'okuba nga tulwanisa enguzi. Tumuvinga ebigere bibiri mu maaso. Tumuvinga mukaaga emabega. Omukyala akyawere nemba n'emisango gy'okulya enguzi. Bamuwadde bubi bbeyiro. Tebannamugamba nti tannalya. Ategese Thanksgiving muze munneeyi mumusabire. So what does it show? Oba okitegeera? Bamuwalana. Kati mwe abakkiririza ennyo mu ddiini nga mugamba simanyi tojajinga muntu. Katonda yakisigaza simanyi Yesu simanyi biki. Ninga tutulina amakooti zikola kikunzi. Tezikiyajinga. Ate abakooti basaba. Ate kati ffe public court naffe wetuli. Oba kitegeera obubbi bubeere bubbi. Era nze ngeri yakukyagula discourse serinaanya mubbi n'omulundi n'ogwa. N'ogumu. Nze kasita nkitegeera zanero nti olimu engalo naddala ku ssente ez'eggwanga. Naddala nga zirimu compromisinga kitulwanirira nga nkwesalako mpola era wandabye kyenakoze nakolabye naye naye wayolesezza obubbi obw'ekika ekyawaggulu wadegetewabbye ssente za ggwanga nagambye kijja kitantambi kuba bwogamba nakulabye wano ku bizonto many people our viewers in the diaspora baani bansirikidde voice notes ennyingi Zanero, abantu bemukola nabo bakwano bamwe oba si bakwano bamwe. Kozi munnaye ekitugatta ku mulimu kukola na bigendererwa biki bye tuba kwate tujja wano okukola kunyumyamu kunyumiza abantu. Wabeerawo ebigendererwa. So babadde bambuuza ku mbeerayo n'ebizonto. Nga bagamba obikubi obula okubitta. Niwe nkubulira bye bagamba. Obikubi okubula obitta. Were you paid? Okusaanyaawo bizonto nga mukozesa kasuku wa upaid byebuuzo byebadde bambuuza bandi awo ndaba nnyo sande national address nga muli mu uniform z'abasajja zaabadde zeezo oba mwazitungisizza bandi awo nga mpulira mukuba akatambi ataako kamenyenya nange Engambo waje n'entambi nabadde mwetegekedde omugambo faaki n'abasajja. Gwa tutishani. Kati obuzize ebibuuzo bisatu. Ebibuuzo nandi bizuseeko munnaayo. Leka nziremu kimu ku kimu. Ekisookera ddala entambi osasulwa okuba bizonto obibulizeeyo nga mukozesa kasuku. Kiba kitegeeza ne kasuku mwali. In fact muzimu ku comments ze nasomye awamu. Bagambye nti tebalabangako ba YouTube bataagaliza nga ba Uganda. Timano campaign fenafena twegasa omulundi gumu. Tubere nga tukubaani bizonto. Nze nganze kaneyogerere nganze si kituufu. Yes, si kituufu nti waliwo omuntu ansasula okubaako omuntu gw'enkuba. Sina bizonto byokka but any. I'm not a gun for hire. I'm not and I will never be a gun for hire. Nze ng'omuntu nina ebiruubirirwa, nina principles zange ne values zange kwentambulira ng'omuntu kiri mu nze okitegeera. So omulimu gwe tusinga okukola wano era omulimu oguntutte mu bantu okuba nga bandaba gwe mulimu ogw'amawulire. Omulimu ogw'amawulire nagwo
abamu tuyiga muyige ntusige twasoma nze bintu byina soma bilala nnyo bimanyi liberal and performing arts chovola abantu mbikola nnyo ntwe wensala ogenda mu character ya liberal and performing arts I perform abantu bagamba atambi agude da atambi avude kata abantu chebatamanyi ntche kiri echange wasoma che echange chena soma kiri kino njiga chiige ngo chiize I remember how we started yes ntinjiga chiige ninayo china mu byenjiga mu china kuchitambulira ekyamawulire fx zaacho webale abasinga fena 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 tuyiga biyige nti amawulire baku expectinga kolachi kuogera mazima ku balancinga side yes covaringa voice to the voiceless biengeze no rumu to educate and insight yes sibengeze okubanga nkola kati muchimu kubina kola ebi ebiyinza okulowozesa abantu nga ninganga sasuddwa nti ishwe jja kutebo yange nzo mu kubantu abogera buli lunaku mu Uganda ababuzi bakunsongeza enjawulo kunsukitegera ate wemba mvude ne ngamba ntinsonga ngenda kujogera kakato na muguru mbali nyo ku making sure nti njiba ku epa ku z sagala nyo kula hafu ebyaba swaita ndobo wa server ebyo kuwairiza nze songa njiba ku epa ku z naye muchoga sinaba soka ninji nengiteka wano bwenti nenguba mupira nengwetoloza bwenti nemmanya that is what happened kunsonga eyo nti weja ku table yange one I had a conflict of interest game azima nti bali basajja bange nkoze nabo almost mwaka mulamba naye kitugatta byebirubirirwa benalooza nto bisharinga nze siko wana buli muntu okimanyi siko wana buli omu bwambe ngambo ono tujja kutambula olw'ensonga maybe tulina kye tusharinga mu biruubirirwa byaffe that is how I started doing with them so ensonga wejja lwaki navayo nenjogera nako wano na lwaki I'm being very vocal one olunaku lwesooka okujja ku table because of the conflict of interest I had which also conflicts with the principles of journalism because you don't have to have conflict of interest when you're doing journalism but being inti nonango buli munyiga muyige I was conflicted and I defended something I didn't know about I defended something I didn't do research on we soko kujira dala nembera nga mpolereza ne nkuba na abali bagirese ya ne basirikira nawo njogera ku junior yali agirese nga defendinga obo kitegera kali marate ne komawo atenga ajikomyawo sinze sani omukuba members be obo kitaba be bajikomyawo ne komawo had it been an outsider still I would have defended the chenalikera kubanga mbimanyi nti bitwolekedde nnyo lero bagena chikola saba zonto babizonto enchantambi biberawo people abaina campaigns ezokutumalisinga mbantu true okiraba naye kati this time around achikomyawo mu saturation yomu kubbo obutambi buno bwokuba obujjawa kati ekyo kino debulunyi nti tewaliwo anything but I'm doing omulimu gwa mawulire okusinzira ku kunoonyereza kwange ne nkujjayo nti nanoonyereza a b c d ne nnoonyereza whereby I also get exonerated okukivaamu kuba nange waliwo bali batandisa okubeera nga banteeka mukyaka naye wagenda oba okiraba lwaki odifendinga ekyo ne nkikola naye mu kukikola I do it with ebiri provided yendi as facts nembiteeka waawo the onus is on them to debunk them nti antambi kyayogedde kifu ekyo kifu ekitufu kyekino ekyo kifu ekitufu kyekino era nnamukwogera kwange ntera nnyo kuse kigambo it is alleged that kigambibwa mbu kino nembireeta ekirungi tukola show ku lunaku olwokubiri ku lunaku olwokusatu nayo nokola show it is what I want in journalism tuwemba njogedde kino lunaku olwaleero omuntu atakkiriziganya nakyo platform osobola okugimu nga togitunda najja n'atangaaza nange njakubeera graced and honored olabe byewayogedde nti ebyo si bituufu ebituufu byebino era nanga ziramu nkola counter okiba nga kituufu nga ngamba by the way nsonyiwa ezina bakiŋŋambye weebati I think that is diplomatic discussion ekyokubiri n'obuuza obutambi mbujjawa obutambi ze bwe nnakuba ku lunaku olwa sande oledde omuntu yabuliikinga era still member waabwe former member kati njagala njogera amazima
Omuwala yalikinga katambi akakala bikiba. Era wali wabambuza. Sanne wafunye saba zondo. Wali otufunira ne kufimero zondo. Kwonze yayogeredde wa. Nze jukira nina platform zesibako. Era bamanyi bamanyi za mu YouTube. Yes. TikTok, Facebook ebyo wabingamba bugambi bafida ba. Kati fimero zondo alikinga audio eya meeting eyo. Gibali eye kibina ngabogera ku nsonga ezaliwo. Mu meeting ne muulika mama robozi gali ga mindi ngebiri esatu eriya Julius muganda wange eriya Shani producer former manager eriya nabazonto nga sekasekam eriya babali nga mumunya marobozi ana okiraba kati ebyayogerwa interpretation y'abantu kisinzira gobifunya otya zembizanyi okiraba ekyokubiri kubuuza oba AI oba byaddala kuba kisoboka nga AI nga sibe bo naye ng'okusinziira munnange baali bo naye mboosi nga we nali nginyumiza yeeyo kati nze bino ngenda obikuba nga they just exonerate what I say nga bantu bagamba musajja talina buzibu kyekyo naye nga there is no campaign eryawo nti oba being paid oba what ensonga eno njogerako mu ngeri eyo kubanga at one time I defended it yet I was wrong so I want to clear my name over that Anyway, ndowooza ngeera we twali tukola kuba twakola sho ku loopu nga yakawummula ne tumwebaza bulungi era teri yatuvunaana kumwebaza era ebintu bwe byatabukamu era ne tukola sho nga tugamba munnaye gye twebazanga byali sibye ogutaba musango kooti era esazeewo ne tugamba kooti bweti weesazeewo era senga kooti tesazeewo senga tetubyogedde kuba tubadde twabireka kituufu So olumu twogera ku nsonga eziba zibaddewo ne tuzikuba in focus zitegeeza ki then ekyokusatu ekisembayo oyogedde ku kya uniform biki mwabba uniform ekisooka tetwabba ekyokitwabba uniform olwo zakotera wakatabiga asajja ali uniform za bizondo bano okulaga nti bazibba nazitunidde bwenti nengwa VAR nga kiraga omutunzi y'omu yes ne matiriyo yemu yes tetwazibba mwazijjawa ekisookera ddala sho eyo ya sande abatakimanyi tuyita ebibadde mu wiiki naye mulenzi eya parode satire comedy okiraba that is the theme eya sho nga weyina okubeera ng'etambula era ntambi tasobola beera serious ku sande awo era ogenda okusanga the light ntambi ntambi nga yeeyambisa kyama kiyasoma ekya performing arts Wigenina bachelor's degree kati awombeera mu nsi eyanga enyininyini gyebantendekamu era njagala abantu people to bear with me nti I have personalities ezisukka ku eno gy'olaba ntambi I come very bold I dissect issues mu ngeri eri then there is entambi also agenda okupracticinga ekikye nga Robert Kyagulanyi senaawe ogenda okumusanga esaawa zino nga practicinga amateeka ge abeera wanjawulo nnyo ku Robert Kyagulanyi politician oba Robert Kyagulanyi an artist babeera personalities esatu kati nange na personalities asaawa zino ziri bbiri eyeeyo the creative Frank Ntambi the artist awo mbeera artist then the analyst yes waliwo the analyst kyono journalism more based on analysis kakati we wali nti no issue yali ya bizonto we have to depict Chichi, how do they present themselves? How do they put on? Nemole tano boba. We bityo. Biona biona. Situation eberenga. Ejayo. Description ya show ya finger. We ino kubela ngeetambula. That is art for you. If you don't appreciate art, you can't understand Frank Ntambi kusandi. Okay. So, ebyambalote mwabiba. Bacha ine ebyabwe. Era, to be on record, we are not the new bizonto. Ochitegeira. So, te abantu era likirira. We are just comics on that day. Next Sunday, tuyinza okwambala ebyaba judge nga basalawo omusango guno. Kinaba kitufudde ba judge. Okitegeera? Nga basalawo ku bitaano. Tomanya. Yes. What is in focus tudda ku ki? Ekiddako awo ndowooza y'ensonga. Ye kiteezi. Mbadde nkugamba nze kisinza okunnuma. Okutuuka olunaku olwaleero tuliko olunaku olwokubiri si lwakusatu Saturday, Sunday, Monday we are going tuli munaku lwakuna lwakuna tunateekawo national morning which makes the other people's lives look insignificant almost oba okitegeera ekyebuuzibwa our government they act very concerned and hurt
naye bachikola to avoid public condemnation. They just act hard. Just to kwewala chiri. Echokubiri, they promise compensation to families just to calm the bereaved. Which families are already dead? Obukadde butano, kumutu afude, akadde akamu kumutu ali injured. Their families that perished? Of course. Nga just agenda okujja ye kazi ni yani? Of course. But money, esawa zino, it wouldn't be an issue. Because the obozi labye mu ne kizigendo okukola nga tewali kubulamu obuba buli lost okitegeera ekyokusatu basetting up a committee of inquiry ogiraba ne just bagala kubayinga time public attention is shifting tekikwewunyisa nga mweno week tufunyemu ekintu ekirala era nze obukwanta babadde balowooza kino kya high court okujja ku lunaku luno okuteekawo ebyo byetaddewo might it be a public shift diversion public shifting pressure jiveko wali because there are a lot of questions is it unanswered ekisokera ddala how did those did the people reach a time ne bayinkroaching up space eyo ne yabeerawo kuchali kigenda mu maaso itakabali fa 1996 report ya World Bank ejja mwaka ki World Bank emaliba gambe nti awo esawa zino tebudamu kuyiwawo kintu nakimu oba kitegeera it was 2010 I think kandabe wano World Bank yabagamba since the assessment je tulabye this place has reached its maximum holding maximum holding capacity so shift and a move was done by KCCA ne kule take ewa emukono edundu ngo isa okugayaza kala juwe yes road. Yes which means tebandi guze take elyo nge kifo kino tekinajula to maximum capacity yes but still there was a talk of compensating people to move away from that danger place. It has been declared a danger zone. It was never done. Because government were very capacity moving around to RBG forcefully. We were going to compensate you. No government going to let me out. They can move you forcefully. Because government were kusangango yagala kwetu ganta ambi police onyizo yagala kwetta. Ekusiba. Chitufu. Ekulemeso kola chi. Okwetta. Ne kusangango yuza sent. Ezizo. So tebaso atugamba abantu abagamba baveyo ne bagana kibukisoboka kale sawa zina chibali mukukola ekisembayo bali mukubasengula sawa zina tayamanyi wakudda abantu abo kitegede so ebibuzo bingi nnyo esawa zina negligence ebadde sembelira yo ddala ti government yaffe what are its priorities at a time mu mwezi oguwedde emyezi ebiri egiwedde nga nneme situla esituka neegenda nejja abantu Niba displacing atama ina wakudda. On the other hand, ni mubelanga mulinze enjegene amalyo kubelanga ebwa ku bantu then you act. What do we prioritize? Do we prioritize obulamu bwa bana Uganda ddala? Nga government. Nga mumbere eyo there are some people abagamba. There were some Chinese. Abagambi wokwanga there was some process going on there. And it could have been an accident, industrial accident. Kwa bakigambye ne Dorothy Chisaka, ye executive director nagamba she's aware but she wasn't she's aware of the companies that wanted to develop that site neta manyo awade batandise ekitegeza what people are saying also might hold some truth it could have been an accident ya industrial accident nga company no compensating obulambwa ne zanelwa wabade kawo no wefumintiriza bulambwa abantu pameka abachali stuck there and that are going to remain there because abagambe byalo bisatu yes because sabazi no tukolide show a story a nonga bodies zili abili mu bili eh those are the ones zibagamba zibagamba she kugamba people are saying 30 plus and she kugamba 2020 zili official ne abantu ba eyewitnesses bagamba abantu abali ku hip wao togera kuba nabana bagenzo kuonda kasasi labagenzo kumujja muchi they were more than 100 abatalabika ko sawa zino even nokujaye emirambo sawa zino kigenda kufuka kinzo obutasoboka at least abantu bazika abantu babo kigenda kuvundira omo gifuka najo kasasi gifuka kasasi lo bwana bageza okubeda nga batwala kasasi lo yewala kigendera omo obo kitegeera ensi Uganda getulimu olunaku olwajjo and police is only giving 1 week to do that yes olunaku olwajjo kasasi la kunganira mu Kampala ebimotoka ebiyitirivu bitubidde naye ebimu byalabiddako nga bimutwala Ntebe ne babigo Ntebe nabitwala. Ne imagine zanelu Ntebe it is an international gun okutukira abagenyi baffe. Ngabala bakasasira ali mukubelanga tambula. Jibagenzo kubanga bamukasuka.
One, nabo bayina oludda abamala owaabwe magala kuleeta ono wammwe tufuna enjega y'emu so tetwebuuza ettaka lye twagula what is happening. Teriri developed kye kisooka kuba kasasiro ono we can't continue disposing of rubbish the same way, it has to be recycled. Chechu, that is the solution. Yes, solution. Nejirala, I'm seeing smart city. But the container we bazimba yebuti. Okusula mwe bisasiro walinga bagamba batera mbana basomero. What we are getting is domestic waste. Ebisasiro omuli ebikolo kuomba makuti ya gabisasiro. Bubugundi we bazimbye bonna simanyani ya lya budget ye. Nti you remember some scandal oba yali yacho bagamba bagulira baba police engoye za aba China. Nti nga omuntu tezimutuuka. Bukondaina bwatadde ku smart city can't hold rubbish for day in Uganda depending on the type of rubbish we have, but someone is busy mu kibuga azimba bukondaina yote ulinga bukyesikyo buto. There were some containers ezali ngalaji waste that can contain our type of rubbish. Right now baina bukondaina bwakolanga gano maria nsimbi, you are not solving anything. The way they are positioned, the way they appear, the way you can access okuteeka mu rubbish omuntu aze n'ensawo ya kasasiro talina bwamuyingizaamu kalinga kamooli weekati matiriyo bugenda kutala gaini 1-3 months. Like otunuulira ebintu bino n'ogamba naye bannaye lwakuba twogera but really anyway byebyo tumaliriza kyogamba kyo tumaliriza nedda sebu okyaliyo ki ebintu bya Shakibu ne Zari bikulu nnyo mu bulamu bw'ensi natandise dda okuwulira nti have played a very big role in breaking up these two love buds. Are they love buds indeed? Nti bye wakoze ku sho gye wakoze it was the final nail in the coffin. When two cycles meet tosayo kicho. We are seeing, like, this is an analysis because I've tried to hear at least from the horse's mouth whom we know. Like twe manyinze naye eh tukulabye nga muzanya naye game byonna ovudde mu bantu bonna nze nsigadde naye nze tojja kuva munyabo ata ni gwenvudde mu omulala bizonto bizonto bwenze nkoze mulimu gwange eh okay gwenga ava mu mpoga. Yadi msajjawo nzo we mukono mba anti owe Masaka. Ani atabala kupapa po. Nedda se. Tonsi bako matutu tontandika. But ense rabika. Wait saying, ense izo kube kusalira omusango. But I watched the show. And ne mpulira Shakibu ensongasi. Nenda ba analysis yo kuva kula Starob. Ne mberanga dala mbotofu we banze Shakibu. Manya nasubula kapa mukutia. Shakibu yasubula kapa mukutia. Kuba boy. Atapa ku mulungi afaoza. Nyati na balungi ndagala nnamu. Tezigwa mu lusuku. Abaana balina zi hip ennaku zina. Abaana abato. Abaana basitudde nakyo kala. Abaana abato myaka 2 mugumu. Oba kitegeera. Ekisookera ddala Zanelu. I called Shakibu. Ku sand. Shakibu omulimu gwenkola agumanyi nti wa mawulire. Shakibu ne mugamba Shakibu story eno. Ngaba kulibulala, ngaba tulibulala. Nifaki naga ngaba tulibulala because nchali wange. Omukazi nga tulibulala. Omuzanya FIFA wa mu. Omukazi ono chichi. Namuga Shakibu. Chonacho ngamba. Just know in your head it is on record. Should we proceed? He said yes, let us proceed. Era ne interview engeri gyojuuliramu eyo. It wasn't a conversation ng'omuntu okunyonyola kyaliwe. It was someone ali mu kunyonyola ow'amawulire. Oba kitegedde? I was very clear gyali. Kyonna ky'oŋŋamba, just know it is on record. Kiri on record, I'm not going to change anything. I'm going to release it as is. Is it okay? Nanteerako story gye mwawulidde. Mba kujja kubyogera. Mu reported speech. Bali gambye ntambi propagandist. Ntambi awayiriza. Watu ya wayiriza guni. Aba basolo oyita wabantu nga bangi. Ndibe wayogera ebitufu naga wali okola ki? Olimba. So it is something I did with his consultation in the first place. Esaba zina asobola okwewakana but muli mu ye mu conviction ya kimanyi. Babo kitegeera.
And ekirungi yayogedde mutima gwe. Spoke out his heart. Kati n'okuba analysis ng'olaga omukulu yasobola kapa mu kutiya. Gwe n'ogenda Rasta Robo, Oriani, Ori Mujabdo. Ba ero ke foot, ero ke 14. Ona samba Coca-Cola, Oriwa UEFA. Atenga alaga. Nanunude. Omujalo yalabika bulungi. She's looking beautiful. Na yokuva kwa analysis yo. Wena gambi eno boso budde kapa mukuti. Kapa mukuti tuzisibula nyeso za nebo. Kapa mukuti. Ozaguni yagenda kusoko kubanga ajisobode. Shakib. Shakib just last year benda. Barasta Robo baze sovula da. Kapa mukuti. Be baze soka munga dunya chali. Achali yani ya Theo Walcott omujukira Southampton 2012 mukaga. Ase none sobula kapa mukuti. Ah, ati ali kapa mukuti. Ne wayabalo alirira nnyo. Ya ha twagula Diaby. Ah, Abusiriki Diaby. Ne tugamba no ye Vieira ja. Eh. Ne tuzubula kapa mukuti ya. Pepe. Pepe. Eh. Ne manu yesinga kapa mukuti ye Peter. Ha. So, ne matu wa Silvestre nyabo. Si, nafa ni mtu wa Van Persie, mata. Twaba wa. Matu we chikope ja semba yo. Twaba wa mata. Eh. Na ye ne tuba wayo nafa tugamba engeje mtu boneza. Ntuba wono musa. Sanchez. Alexis. Yeah, Sanchez. Alexis Sanchez. Yali kapa mukuti ya hey. Masa masa bulungi. Ho nayo kaagulia. Hey. Ntuba Mkhitaryan. Ayagende nao. Kakati ne Zari mukazi wa tubambi. Ekisokera dala Zari ebyaddala. She's very desperate as I was in for attention and to control the new generation, the young Z. Baita wacha? Young Z. Gen Z. Gen Z. Gen Z. Naba wala bano. Yet ba shifting up inspirations ba speaking up kubali ba Megan Thee Stallion, ba Cardi B, ba Nicki Minaj, because they are exposed to their craft every day on their phones. See, maybe this is just that money can go onto who was last good thing after Mona Lisa. Katizali chuchamukwa mungalo. Yeta nachimanya. Tana chimanya. Nabade nguliro mubuza. Otula divano vonabe wave yukanga na vu. Hey. Bakiriza ne wasala pole. Hey. Gwetu walaba ku Judith Hardy muganda wange. Judith Hardy. Obutambi bwa katandika. Oh. Ya fulumi ya katambi. Nalongo Judith Hardy. Na mubutufu nalongo ngaline mpafu. Nadamu nesi. Nadamu nesi kala nalongo Judith Hardy ku. Hey. Yali Victoria Pate ya Cindy ya Bato. Nalongo nayogera nange mbubukaka munengamba ntambi nzani Nalongo nganda balaga ntambi ngo yichibichi ninganzani Judith Hardy Buddy Black na musika nyonyo Kampala branch ngatu yatuza dani nga yatuza dani ya oshegera nga yakiri owa utukano kiriza kati zali ya chaganyo kukiriza kati chicha mafekita yawe kubye of course yake nyini mulaivu ye omanyi internet yenu ye yale budde bawe. What did she expect in return? Yale budde bawe ku bintu ebitali bituufu. You want to appease Diamond is gundi Diamond takuliko. Amuliko? Ayi. Diamond ye kubana kati sale acha mwagaza achi. Tambi kubasajja ku bantu ekitonde kisajja. Simanyi yo kitonde kisajja kisobola kubana mu bilingwa gazali. Ne kitaddamu kwatamu. Ane kakati gwezane lugwa tamanyi bintu labula bichifananyi. Bagamba nkira nti silicone ya juddomu. Bagatiriza mugatirize. Newe necho nacho kisoboka. Plastic wo mu kitezo ono. Filuta. Filuta. Plastic wo mu kitezi nyamu gatiriza nyamu kuba hipo eno nejula nejula. Wo kitegira kati go nola ba ekijuga ne kakati kino. Inga bana je bali abalala. Diamond yatambudde continent kujimalako na ensi kujimalako. You can differentiate between original and fake. Koma sava, aya sava. Atambudde Paris ruda wayo nayo na. Kati ngo chamugamba zali nawe de kamuganda wanga. Aba naje bali kati sava zina abakuba. Kale musajja wayo yakuvudde muche kigenda maso. Ah musajja wange. Nze namugambye ajja kuneba za mudda. Nadala nga afunya amazo kuretaininga independence. Ne basajja afa batulanira independence bendi kito chiwanuka. Nabo tukutube baza sawa zino bibayita mu byonna byonna. Kakati independence ya Shakib nzo mukubajirwaniridde. Ajajifuna. Oba omujja omugandu mukama batu gamira ina wadde ekikumi. Ah musajja ayina sente. Talina ate bamubuuziza what do you bring on the table? Ah mukazi. Bagenzo labanga answer. Hey. He doesn't bring anything on the table, he just brings in bed. Kati ye oyu yagenda okumwagala nga tamanyi kyagala on her table. Nokutuka okumufumbirwa. Bali gundi. Bali officially married. Ekibuuzo kyo kibuuza saawa zino ng'omupiira guggwa. Okitegeera. So obuzibu bonabona buli ku mukyala buli ku Zalina. Zali obutamanya nti otuuka ekiseera n'okula ebintu ebimu n'obya outgrowing. You are not going to crave for attention for all the entire life.
Otuka no kakana. Joza abadde yakasiba ani ayo. Ebyo na mulamu we. Ebyo na byonna tumu defending okubula okwe kutulo obwe kutuzi. Tukungudde mu kino. Okitegeera. Amma atewa mu defending. So lwali tutasobola kubula emi. Ah, nze lazi. Waliwe walio neta agana ku defending. Zari there is nothing personal. That is the, for me that is how I analyze the nadala mu relationship ye ne muganda wange mukwano gwange Shakib okitegeera Shakib mvubuka muto he attracts abawala abalungi ennyo abangi naye kakati kijja kusinzira eri ye kikyetaaga mu bulamu bwe distressed relationship Shakib yayogedde omutima gwe munufu kale osobola nenya Frank na ado ya ina pain na ulida agamba nembera onemba depressed nyo gotomanya depression mwana oja bamkuwa mkazo yonga abantu bamuvuma abantu wanaona bavuma mwana ngatamanya yani atinga taina muntu wa kuchibulira tasola taina ngija chibulira public that was the opportunity gwe namwa ndaje na ulide very personal agamba man neta ago kuzala yo ku mwana ni ya ina abana ewalala alina alina just mwono ndi siri wolu abana just bade mwagala mwagazingo omuntu okay. Simulinze mu bana kuba yakutuka. Nga bwagamba. Yakutuka ati yakutuka zali. Kyegamba obutakkirizo okkiriza. Nogaana ezza nerunzi nkutuse. Nkutuse kanzire mu kyalo nime. Kampala eganye. Reality. Kati zali agenda kujukira reality nti nno yamuyitako dda. Ng'ate ebirwadde byafuniddemu bingi. Teri bulwadde businga bubi mu nsi nga dinayo. Ngoli mu dinayo abantu kya bajukiza bujukiza mvuga Brabus ne mvuga Range Rover ne mvuga Maybach no one wants to know those are just means of transportation you can't tibacha bi bragging akebe ku myaka ja zali eja myaka ja abantu ba Don Chris myaka abiri mu ebiri abakalaba bato omuntu akulide mu bulamu we ebito bacha binyumya mvuga kino nze yetera mu kino yes no one teri abadawa kana who was responsible for that definitely teri abadawa kana ro mushana bakwasa ininga aha twa agenda maso ro mushana teri awakana teri awakana kati bikaso bikomya osawa zino kiraga a lot of immaturity mugwe ngo mukazi therefore you cannot inspire other women as you did because osawa zino you've exposed yourself who you are nto bongo chaye ko magamagabu magge butono ah okay butono okusinzira so gugwa gutya we gugwera nze nkiga nkuganga te kintu kibi mu nsinga baagalana abagana abiranga ba psychos era omuntu omubye sawa zino ye ntambi era bagenda kudda mu buliri bange ye ndi mubi sidane wabwe okitegedde naye era okuze okutukano nga tobera wabwe aha mbadde mbaira wabwe nakagenda yo mulundi ogwa gumu ari twali chenna funa yo chili yawo mbo I'm going to reminisce okitegeera so nze mubi Bobe barungi bali mukunge ya ndi mubi naye mukasera x bajja kutuuka buli omuli yaite kikinge in bajja kweta naye mukama ayambe bete bulungi kubas this relationship looks to be very toxic esawa zino someone can do watch bayita passion of crime de passionnel omanyo chikola munne we batete sawa zino so advise The earlier the better. They can call it end. They can call it quits, but maybe not now because Bobiba is over the denial. But reality still, it will kick in someday, sometime. Ila bali omukubali nkubire simu. Ekirungi mu situation yeno, buli omu yategedde munne kyalowooza ku munne. Oli you are good for now. Oli yabyeyogeredde. Nga yabyeyogerera. Era nono yeyogeredde mu katambi. So you all know your truths, your skeletons. Definitely. So judge them. Ate n'ekirala. Omanyira avunga ya leisure. Mujiteka nyo mu public. There is nothing private about it. Kakati ne kino ne recording era nange. Oba abantu nga bali innocent nga ogamba. Yagambye. Omukazi oyo mukodo. Na wobuza famba bakwano. Nobuza benganda. Obanga okubera boss ready. Nga tebakumanyiko bwe bukodo. Lavu basala yebere public. Buli kimu kyonna which happens kijja mu public. Tegeza ade bwegomba Shakib bonna avuga zizali 5. Mutegero musajja obukodo obuli eri talina kabasinga. Nze Shakib mukyamuterawo omukono. Buli kimu kyonna kyali kisaba zino kiki entuyoze. Oba center azifuna atya oba atya but it is not Zari's. It is his. The means sagala kutunulayo.
But whichever he has, it is his. Means from South Africa. And me, I don't want to look there. Eh, abantu bayina means. Abamagenda mu buchiko ne begabira. Those are their means. Eh. Oli na yamanyi. Owo chitegera nsagala kugenda yo. But at least chivude mudiro. Nti afute ba muwasa. It was love kuwasa checho. Nti omukazi byonna byonna bankrolling. No msajja mambi yebeza mu ngeri emu benda. Ah, chachi mubeza mu munaku janyumye yo na jitagende. Oh, why? I'm going to go to the house. You money. What do you want to come to the house? I'm going to go to the house. Yeah, Shakib is in the fear of the unknown. Tamani, when Tom Kazono, Daksigalan is relevant. Why does he want to be relevant? He was in South Africa, well, relevant, and he was living good. Katiri chendo chibinga muntu mwotestinze koko ku fame ne kugwa ku bwebobuzibu bweche chindu. Gendo buze abayindi abafedings. Atia kuva ku chat. Yes, atia. Kati ni wanongo testinze ku mazzi aga fame with Shakib. Zali chobo mwagala ko checho you just clinging on her obirengo chali relevant dadala mu social life. Fero jamu wangazi interview. Ah mwera bila mwe zaneru mwera bila dadala. Waita weeks 2. Ricky Man Ricky aliwa. Akube yakuba swiri lili. Anyway, ku final channel ko bade focus 316 focus with Frank Antambi Tambudo na ko rwalero wetu tyo nyongero budget kuza tubatu sibwako Almond Tower Enterprise Uganda Limited banafe ba real estate basangibwa nansa na opposite hotel Ivory namba simu jirabe gendo ofunde etaka erike biwandike bitufu epimo bulungi ekyapa kije manyago obengo sobolo kuberanga wekulakulanya mpola mpola nana habo mawefwash kadagalako kakozese okusenya amanyo. Kayamba kumanya ganyenyera nti bino ndi ekikajjo ate wenda wali ateme ekikajjo ne gansima senyesa busenyesa nana habo mafwash gwe bibuno ndi akasenya kandeto omusayi nana habo mafwash akawo akakuva mukamwa ne bigambo sibirunji tebiri mu magezi nana habo mafwash gwe kuzigirira bera ngokozesa nana namba esimu ojirabe gwali emitala amayanja osobola okuba esimu na bakakuweereza aji yasini kizza musomi wa dduwa gwolina ebizibu ebyenjawulo obufumbo buganye Shakibo obufumbo buganye essente zikuyita mu ngalo obwasiita biki gezaako omusajja oyo haji yasini kizza akusomere ku dduwa abatuuseeyo bagamba bikola muno watch gwayagala olaba sinema sinema envuunule obulungi ne bavijja be Uganda kitufu nnyo. Siri ku muno watch. Muno watch Frank Adam. Kuliko seri empya bagiyita Red Eye. Ndimu kujiraba. Elimu espinoji. Ebyo ebyama bukesi biki biki ebyo. Kuli ku muno watch ya butundu. Ndimu kujiraba niko episode esooka. Bagiyita Red Eye. Red Eye. Ngenda gino. Ndagala nye ebintu ebyo espinoji. Ebyo kwetta kitto. Webityo. Okay. Ginonye ko kweri. Ne film zonda mpitirivu nyo ku muno watch. Okay. We out.